Ensalo ya Uganda ne Kenya mu kitundu kye Busia, poliisi ekola okulondoola okw'enjawulo eri abagwira abayingira muno ssaako bannayuganda abafuluma eggwanga. Kino okusinga kiri bwe kityo kubanga waliwo abantu abagala okukozesa ensalo eno ey'e Busia okuyisawo ebintu ebikyamu. Mu kulondoola kuno, poliisi mwe yakwatidde ne Adam kusaasira Bashaija nga kigambibwa nti yasangiddwa n'eddoola ezebicupuli eziri mu mitwalo amakumi asatu. Ddoola zino nga ziri mu bupapula bwa 10-10 agambibwa okubanga yabadde ava Nairobi mu ggwanga lya Kenya ng'ayolekedde Kampala. Ono kati akumibwa ku poliisi y'e Busia. Kyokka poliisi mu kitundu kino eganye okubaako kyeyogera ku nsonga eno wadde ng'etulaze ensimbi zino ezigambibwa okuba ez'ebicupuli. Wabula RDC w'ekitundu kino Kennedy Otit Adora akakasizza okukwatibwa kw'omusajja ono. Tumukute na ssente emitwalo 29 eza ddoola eziri fake mutwalo 29 wozikyusa mu sente za Uganda ziri kumpi zituuka akawumbi kamu. Y'omukwate agamba aliko eyamuguziza ddoola zino. I bought it from a South Sudanese man, then I was taking Where? It to Kampala. I bought it in Nairobi, I was taking it to Kampala to change it. Wabula RDC agamba nti sigwe mulundi ogusoose ab'ebyokwerinda okukwata abantu ab'ekikula kino. Ku luno lwayitiridde esente zabadde nnyingi eza ddoola ekiraga nti bizinesi etandise okweyongera. Ensonda ezoogeddeko ne NTV kyokka nga tezaagala kwatuukiriza mannya zigamba nti okukuba ensimbi zino ez'ebicupuli kuzingiramu n'abanene mu gavumenti.